muli mukwono na nyimba zaffe ze tuyimba mwene muddawo ne mutandika okuziteesaako muteesa ku nyimba zaffe ze tuyimbidde abantu baffe bazinyumirwe zibanyiga ebiwundu bazizirireko ne baganda baabwe ne famire zaabwe baziweereza abaagala abwabwe ffe tulina bafaani baffe muli ku brandi zaffe muzono namwe basajjamu abaddembe ffe Sagala kumeshoninga wano manya sagala kubogera na koko kubakolera linya I'm not here to make them famous on my page sagala bafula famous abo bagayi lwachi mutufuki dechizi lwachi muono nye amanya gafo kutuka ku extent ye lero bansindikide voice note ebintu bye mwogedde mbu abayimbi ba Uganda tebalina magezi tebalina kibayamba ku economy simanyi mbu wadde simanyi ani yade mu governor nga teri na nyimba za Uganda zivuga and you are proud of that nga mwe mu kituusi za buli muyimbi guye nagwe mwana kwe program abasasula abawase musegede niyo yo muyimbi bwanagwa ubanga aweddemu nabivaako nadde kana atandika okutuula temugenda kumuana temugenda kumwogera ko temugenda gulira bana bakulya kalo bamuli bakabinyo obakale bana Uganda tuyimba bubi abana bakafero baliwa mumanje bali mwalimu bagulide ko ya domunyu mumanya abana babasude je bali obaba abayimbi bona balala abafu mwalimu bagulide ya domunyu size nyimba zabwe ze musiba mukuba ku radio gamwe Mwe basajja mwe mugenda tuletera obuzibu nze senga lero mbadde Uganda mbadde ngenda sula mukomera mugenda tuletera obuzibu nze nsirikane okusirika siri musiru nkubulira nze nsirikane okusirika siri musiru mwe basajja mwe nze senga mbadde Kampala mbadde njavuge moroka yange njije parking wabweru wa Dembe FM mbalinde mufulume kunze namu wabewo omuntu omwafu basigala mbabulira mwe bagayi Mbabulira mwe basajja mwe Banaize mbabulira mwe basajja mwe Radio Moze Jono yadda kukubye gwe kafusajja gwe Lwansonga abantu tukoye mututuse ku mutima tukoye mwe muli mu UPRS mwe muli wa Mwe muba sente za abayimbi, muba ne sente za abafa abayimbi abafedda sente za mwe muli kuzirya. Mulya ne sente za abafunga bana babwe bali ku street babo nabo na basajja mwe. Chokane mudane ku radio ne mutandiko tuogera ko mwe mwavawa. Mulya sente mukyalya ne sente za mulya sente muli dene sente za abafu mwe mulya sente za kafero muli de sente za abasude muli de sente za abantu abafa bonna basajja mwe chokane mudane ku radio ne mutandiko okutuvuma gwe sendi mwe mukimanyi nti muteka nsi ya mwe wansi kati muli ku Dembe FM muli mukuwana simanyi music wabani mbagenda kuba wachimu Mutse zaba yimbi bo na wansibuli muyimbi mumuvumye vumi. Dembe FM kati mbabuli danze nga Kenzo. Talk and talk. Senge gano busenge damu ne njogerako ne damu ne yonone erinnya lyange ngenda kujja ku Dembe FM awo ekintu kyonna kye nakola omujja kunsiba ne nga nwaniridde erinnya lyange lyenkoleredde bank. Nze mwanyononere erinnya Bantu bamanyinga muntu mubi, bantu bamanyinga mutemu, bagamba nzita abantu, bagamba simanyige, bagamba simanyi Illuminati, bagamba simanyi biki byonna biva ku Dembe FM. Naye nkoye, nsirise ntuuse w'enkoma nkoye, ntuuse w'enkoma nkoye, nkoye mpulira nkoye, Dembe FM nkoye, mbabulira baganda bange nkoye nze nnyina abantu bange ab'okulabirira. Nina abawagizi bange abanzikiririzaamu b'ennyimbira ennyimba ne zibanyumira. Gwe wemba nnyimbi oluyimba n'otalwagala nga ggw'omu tekitegeeza mu terukoledde ensi yonna. Olw'okuba nti nze sikwata sente kuziba wanga w'abayimbi abalala bwe bazibawa. Ne musalawo mutandika okwonoona amannya gaffe muvuma abayimbi. Leero mugembe abayimbi tebalina bye bayimba. Gwe sendi gwe wavudde mu foramu y'abayimbi nga bamaze okuvumaavuma olw'ebintu ebibi by'otukola. N'ogenda ku radio ate otandika okwonoona amannya gaffe mu bawagizi baffe. Lwaki tukwata voice note Moses Radio ne n'abayimbi abalabo n'abalidu pazo zibakubye n'ozi playing abantu ne bawulira bwe twakoowa mwe basajja mwe
Grupu mwaji dusemu ne mujiva munga mula batubo tulimu kuogera kunsobize mjimukola. Mwemugenda kulisa abana bafe. Mugenda kere nchamu lisa abana bafe mwebasajja mwe. Kati nkubulira mwebasajja mwe mbabulira nze bwe nkoma we Kampala. Ngenda kwate kubo nzije kudembe FM. Mbalinde nga mfuruma wabweru. Gwe nakwata mu bulago ne mugwa mu malaka nze mbabulira bagenda kumuzija munga ndi mufu. Mbabulira basajja mwe munyigiriza nye nyinde egenda vamu musayi. Mbabulira basajja mwe mwe mbabulira basajja mwe mwe. You sija kudano kogera manya gamwe kubakolera manya. Kubanga ate platform yange nene nyo, it's very big worldwide. I cannot make you famous here. But stop putting our industry down. Stop making a Ugandan child cry because of you. Mfuna bulungi. Fedembe femwe nyimba za fezeza nyifuna musente. We are tired. We are tired. We are tired. Naba imbi abalala sinze nze kabo naba kuwalwa kubaba ntubati okuogerako. Aba ntubati ya muba sizo obwavu. Muba saba sente, bulikasera musaba sente mwe. Nze kale munsuro, basi damu kuyimba mbiveko. Ngenda kutula, mukama ajja kunyamba. Nenze mwe basajja mwe nkoye. Buli muntu yenna awulira basajja abo ku Dembe FM bintu byebatuwogerako. Mubawuliriza basajja abo baagala kukono nansi yaffe. Abasajja abo batufuukidde ekizibu.